Banonga bakulembeddwa mu ssentebe w'abavubuka ba NRM mu ggombolola y'e Lubaga Buyinza Ibrahim basazeewo okuwandiika era akakiiko k'ebyokulonda mu NRM nga bategeeza nga bwe bajjeemu kitatu obwesige era nga kati ekifo ky'obwaki ssentebe kikalu. Tumaze okukola ekikubaga ekiwandiiko kyaffe oluvannyuma lw'okubeera nga tumaze okukkaanya ng'abavubuka ffenna mu Lubaga okubeera nga abadde ssentebe wa NRM mu Lubaga omukulu Abdalla Kitatta. Tumaze okumuggyamu obwesige alabise okubanga abadde ssaabatemu ng'akozesa akabondo ke aka boda boda 2010. Basinzidde ku ofiisi za NRM mu ggombolola eno ne bategeeza nga Kitatta we yabulankanya pikipiki President Museveni ze yabawa okutambulizaako emirimu era nga kino ekyamutuuseko babadde bakirindirira obwedda. Pikipiki enamba emyufu nga ya chairperson akola emirimu gye buli division. Kitatta yebwe yali ava mu ofiisi pikipiki eyo yagigaanira yagenda nayo. Nga NRM tetusobola kugenda nabukulembeze bwakiyaayo. Era tusinziira wano olukiiko lwonna olwa mainstream olubadde lukulembera mwami Abdalla Kitatta lwonna okubeera nga tuluyiye. Bawadde NRM ennaku ssatu okubaanukula n'okulangirira ekifo ky'obwa ssentebe nti kikalu olwokiwa omukisa abakulembeze abalina empisa okuvuganya. Nga NRM constitution egamba nti omuntu yenna anaasangibwa nga alina omusango okusobola omukyajingibwa emyezi 9 mu kkooti omuntu oyo ajja kubeera agobebwa mu kifo kyonna. Mu ngeri yemu Sulaimani Lubega amanyikiddwa nga Kiwi nga ssentebe w'ekibiina kya Century Boda Boda Riders Association yakwatiddwa akawungeezi k'eggulo mu ngeri etategeerekese. Yalibadde ete omuntu waffe kubanga tayina musango, simanyi musango gwe bamuvunaana. Kigambibwa nti ono yabadde kabaga k'ekibiina kyabwe wabula poliisi yamukubidde essimu ng'emwagala mangu. Bwatyo n'atemya ku banne okumuwerekerako era yasoose ku poliisi y'e Lungujja n'agenda ku ye Old Kampala oluvannyuma n'atwalibwa ku CPS. Bwe tutuuse wa DPC Old Kampala n'atugamba anaise chairman n'atuza wabweru. Watuziza wabweru afunye ebiragiro ewa KMP ne bamutwala bateeka mu mmotoka Benz. Genze tuuka wano ssentebe n'agamba balina we bampise n'agenda agenze mu kibuga wayise eddakiika asatu tugenze okulya nti bamukoze ekyo bamusigazza. Abagoba ba bodaboda boogeredde poliisi ebisongovu nga bwetandise okubakwata babuzeebuze obujulizi bwe babadde bagenda okwako eyali ssentebe w'ekibiina kya bodaboda 2010 Abdalla Kitatta. Tuyinza okubuzibwawo obujulizi bubule tubule n'obujulizi mu kyo nsaba oweekitiibwa president ensonga eno wagikuddeko mutufuweereza ddala basajjawo bagikkuse. Basabye ab'ebyokwerinda okukola ku nsonga z'abannaabwe poliisi beetandise okukwata. Tusaba pulezidenti w'eggwanga tusaasire ku poliisi y'eggwanga naye tusaba ne bakalekoyo yazza tukwatakwata mwana akendeezeemu. Robin Anantale ne Yudaya Namyalo be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.